ya ingide bukoba na kubuli denti abantu bafu de niyo muwendo guka kasidua guba degu abantu kumina muenda era wetu ogerele bigambo bino minister prime minister wense ye Tanzania ye Kasimo Majaliwa akulembedde mu abakungu bazi government yetaddewo enteka teka bakungu bagira abantu abe 19 gwe anayi ibizibu nabyo bizibu gwochimanyi bofuna akabenje kenyonyi nogwa mu nyanja obofunya obubenje bwa mirundi ebiri ejo juwaje fumitiriza ko obofunya akabenje kenyonyi na akabenje kenyanja kakati tebereza amu abantu abo bandi bafudde ku bantu anamu basatu ababadde mu nyonyi 19 zaabwe zifumba zaavunikiddwa kakati bali mukungu bagirabe 19 okulaba kyokka ate ye Kenya mwana tu ebigambira nayo si birungi kubanga ne wankubadde nga yo si kabenje naye abeekalakaasi abavuzi b'ennyonyi be bayita ba pilot edda batubuuzanga nga twagala nnyo ganti nja kubeera pilot nange nabyagala kuno yokusinga nayagala nnyo okuvuga basi eyo ate nga njagala kubeera kondakita naye ba pilot be Kenya abavuzi b'ennyonyi ebikumi 400 bali mu kwediima weekend iyo nabagiyiseemu beediimye bina era nekiviirako ennyonyi ze Kenya Airways okusazaamu embuuka z'ennyonyi 56 ekikosezza abatambuze passengers 12,200 mu weekend yokka uli ya Kenya bweri waggulu mu bintu by'okutambula mu gundi abantu ababadde balina okutambula 12,200 basaziddwamu entambula zaabwe tebazikoze lwaki abeekalakaasa nti emisaala sigyeyo gyennyini gye baagala nti ate ne bwe baba bawummudde gavumenti tefaayo nnyo kulaba bawummudde batya bambi bagweyo ng'emiguya abamu n'ensimbi baba baazimalawo dda kakati ng'ebyo bye baagala gavumenti ekwateko naye kyokka ekyabeekalakaasisiza abantu omutwalo gumu mu enkumi bbiri tebabuuse kugenda gye balina kulaga ne bana abatwala simanyi mmere simanyi bintu ebivunda abo nabe bizinensi zaabwe zisigadde awo zityo kubanga ebyabadde birina okubuuka okujja mu nsi z'ebweru e Uganda ebyabadde birina okubuuka okugenda mu nsi z'ebweru e Rwanda ne mu nsi z'ebweru ziri ezaiwala Amerika ne Bungereza nabo basigadde bakonkomadde nga bakanudde maaso tebalaba ayinza kubavuga kakati gavumenti evuddeyo ne bagamba nti mwe kali mujja kumanya ekisibyo mufu ebigere lwaki mwekalakaasiza gavumenti eye Kenya ne Kenya Airways bagamba nti kuno okwekalakaasa kuli mu bumenyi bw'amateeka tekusaanidde n'akamu n'akatono kale nekigenda okuva mu yeebiraka kugenda kuba kugoba basajja bano n'abakazi abagoba b'ennyonyi bagambye bagenda bagoba ku mirimu bagoba b'ennyonyi nno bafuddeyo oye nti okugoba ennyonyi si munnyo nti buli njugu kubeeramu nti buli muntu buli kyalo kuliko pilot busubi kwali kya shonko nedda ssebo akati oba mutugobe mukolenga we mwagala okukola yi kakati ate era gumulunya mpuliriza ngere kiyinule nnyine ennyana kiva mu kibeere nabo kigaye nti balaba tewali nnyo be bayinza kuzaawo kakati bw'otalemera ku nsonga yo nga gwe muvuzi w'ennyonyi mu nsi ya Kenya oba ofiiriddwa gavumenti egambye egenda bagoba kubanga mu myaka 3 egiyise gavumenti ye Kenya etadde sente nnyingi nnyo mu kampuni ene ya Kenya Airways yali yagwadda bataddemu obulindo n'obulindo bw'ensimbi kati ate baba bano bavaayo sawa ye mubaga nti aa twekalakaasa kubanga mutukutte bubi nga twakateeka mu sente ne gavumenti nayo mugisaasire mu abeekalakaasi abekenya bibagamba naye nno munnange ibyo bigenze okubaawo nga naffe wano ssebo ekiwugwe kyatukwata ku lw'omukaaga awo lwomukaaga abantu oluzungu lwatulema okusoma buli omu n'avaayo n'ebibye anti ebifaananyi byalabika nga biva ku kisaawe ky'ennyonyi entebaawo nga balina enteekateeka gye baalimu ey'okulaba we bayinza okuyimirirawo singa obubenje ng'akaagudde Tanzania kabaawo abantu ne babasiiga gerengana kati musaayi bantu ng'abiri bafudde ebigambo ne biyitingana ku social media ez'okwo mwana ng'okutuusa lwe baavaayo ne bajja bakakasa nti nedda siwe gwali
teyali kukwali kuganti kali kabenje wabula bali begezamu singa kabenje kaba kagudde tukola tutya Red Cross abe bitongole ebidukirize ebyobubenje byonanga bekutte wamu okulaba bayinza okuyita mu mbeere eyo kale nogo mulunya mpuliriza nga tutandikiriza kuyita okusookereza programu eno World Report galubindizo yenteekateeka eyo bwenteeseteese okulaga ekyabadde wano mu nsi ezaasa okukubeera mu mukago guno ogwa East Africa mukimanyi gwali gwasooka kubaamu Kenya, Uganda ne Tanzania. Nga zensi satu fewe tuwa somiri bintu binu nga Kenya wa Uganda Kenya ne Tanzania iranga amanyi gazu sibu gamanyira mukuzatula Uganda Kenya ne Tanzania iranga umanya anya singa amanyi mbigambo vya amanyi Kenya Uganda Kenya ne Tanzania wadenga Uganda alie singa kubutono nehinga wetu zobetuzatula kakati wa mulirano gocha bili ebye nyonyi bino biine engeri gye byaba kutebo mbi mu weekend bano bekalakasa bano bafirwa abantu mu kabenje ko kumazza atenga keke nyonyi ate eno bali mukola duiro ziite exercises ezo kulaba butya bwe bayinza okuyita mu mbeera eya kajabaga kali nogo mulunya mpuliriza bwe bityo bibiri mu nsi ya East Africa ne Africa okutwaliza wamu naye wetu dako mulutabaro tuli mudwaniro munse ye Ukraine emitima jibali mutwenge yabulire olugambo era ekituufu bera likirivu byansusso President Zelensky owensi Ukraine mwera likirivu kubanga alabudde ntiruyinza okutabalwa lero chokanga no lwalero kisoboka olweggulo obekiro kale obenja ku machao ba wiki enonge tandikiriza neje nagwerako naye bakitegeddeko nti waliwo obulumbaganyi obw'amaanyi obujja atenga tebujja kugandi bulumbye wabula okugenda ku masannyalaze n'ebivaamu ebyaka n'ebivaamu akabugumo ebyo byonna mabibiro ga masannyalaze nuclear plants n'ebiringanga bwe bityo President Zelensky agambye nti obwera likirivu bwebuli kubanga Russia yesomye nti egenda kukola obulumbaganyi obujja kumabibira ago omulunya mpuliriza president bino abyogedde ekiro ekikeesezza olwaleero kyokka mu kukeesa olwaleero nga wetwogerera mu ggwanga lya Ukraine bali mu kyabalongo bakiyita kibululu bali enziki zetu ebulako katono okubalya era njagala kukutegeeza nti omulunya mpuliriza bali mu kuteekateeka meya w'ekibuga Kiev ali mu kukola nteekateeka singa tewabaawo kikolebwa abantu abali mu kibuga Kiyevu bagenda kubasenguramu basobola okubatwala ewalala ewasobola okubeera omumuli mu butuufu bakooye bino byaddirira obulumbaganyi obwakolebwa eggwanga lya Russia ne mu weekendi awo era wabaddewo obulumbaganyi obutonotono naye weeks bbiri ezaayite emabega awo ogwo mulunya mpuliriza Russia kati neyeyite Ukraine mu nnyindo ngegezaako okukuba nga bwe nkubuulidde amabibiro n'amakolero g'amasannyalaze egasaanyeewo nga kwotadde n'amazzi kakati abantu tebakyanaaba mu Ukraine kubanga amazzi batuyita tuzzi bw'ofunayo otuvubiriza olulimi tolinda twakunaaba mubiri otwoba omaze kubanga ogenda okulaba nnyinimu mu nju y'ebisekutiya nga gw'osaba bed cover bw'ofuna otuzzi otuvubiriza olulimi bw'oti ne tugendako tosaba gaakunaaba tegaliiyo era todibu danti onaba mungalo kiri munsi ye Ukraine mu kibuga Kiev Russia kye yakola amazzi emidumo yajikuba kye yakola amasannyalaze atenga akasera kabinda binda ka kugenda mu buddo obwobutiti kakati yo Russia yali luwaluko volumirira okutta olwensonga nti teyakuba walala awo wakiri esooke bakonvubye ekituufu bakkiriza bakonvubye era beeraliikirivu nti Russia egenda kukiddamu pulezidenti bwatyo bwalabudde kyokka mmeeya w'ekibuga Kiyevu ate nti tewakyali kyakukola kirala kyetulina okukola olwaleero kwe kusengula abantu kubanga tuzize nti Russia obulumbaganyi ereeta obulala omulunya mpuliriza abasajja bano gye buvudde yonna babadde balaajana nti waakiri okusinziira nga bwe balaba eggwanga lya Russia nga lyesomye ng'ate teryesomye kubalwanyisa kuba kubanga entalo bwe zibeera wabula okuba n'okuggyawo amabibiro n'okuggyawo amakolero g'amasannyalaze kye baba bakola amawanga amanene gabawe ku bintu ebisobola okuziyiza n'okukwata ebibamba ebyo birukwata kijja nga bakikwata nga bakikwata n'okutuusa kati
ebyateereddwayo gomulunya mpuliriza tebinnaba kubaako kinene kya nnyo kibikola kubanga gomulunya mpuliriza njagala okukugamba nti singa bibaddeko ekinene nnyo kye biyinza okukola wandirabye nga Russia nga Ukraine sinneeraliikirivu ku ekyo ekijja naye kakati amatu gonna gabali ku ttaka balinze ekiduduma kijje kiddemu kikube ate balabe okubonaabona okulala okugenda okubabaako kyokka bigenze okubeera bwe bitogo omulunya mpuliriza ng'ate waliwo eggulire nali kubuulidde ku makya kanziremu nkubuulire nti omusajja Jake Sullivan ye muwi w'amagezi bamita US National Security Advisor ono yawa musajja mukulu Biden amagezi ku bigambo ebyokwerinda yalabiddwako mu kafubo n'abakulu okuva mu nsi ya Russia bali mu kafubo n'okutuusa kati tewali nnyo bigambo by'amaanyi byayogeddwa nga byavudde mu kafuba ako lukwekyo oluli awo ensi neeraliikirivu nga n'abasinze okweraliikira be bannansi mu ggwanga erya Ukraine baga nti ababadde batuwagira wa gye batutwala Sullivan ono Sullivan Jake mu kafubo n'abakulembeze mu ggwanga erya Russia wakati mu kulafubana okulaba nti waliwo kye boogerako enkola gye bayinza okuyitamu okulaba nga bakkakkanya omuyaga gw'olutalo olugenda mu maaso munda mu nsi eya Ukraine jjukira ebbanga lyonna ggwanga lya America lye libadde liwagawaga abasajja aba Ukraine basajja abantu bandi badde baakubwadda ne babiva naku ne badda wali ne balaza naye asajja akusinga kubya gw'okutte leka tukakkane naye America yebadde bawagaze ebawanise waggulu kakati ebigambo bitegeerekese nti gavumenti ya musajja mukulu Joe Biden etandise okwogerezeganya n'abakulu munda mu nsi eya Ukraine ng'ebalaganga bwe kiri ekyangwe ennyo kuyisa mukka mu lusero kuyisa mazi mu kisero nose kyangwe ekyo ne gayiika mwana tu babage nti kakati webituuse okusinziira ku gali mu nkuubo eno agatitegeerekese n'ekigendererwa kya Jake ekyamuviiriddeko okusisinkana abakulu ab'e Moscow nti kati kisoboka tusobola okutuula ne tuteesa n'abakulu okuva mu nsi eya Russia ne wabaako we tutuuka mu kulaba ng'olutalo luno lukkakkana otherwise boogedde na bigambo bya luzungu nti olutalo luno singa lweyongerayo ebigambo biyinza obutaba birungi ennamusa n'etuuka ku myoge kakati awo kye mmanyi omusajja Yozefu Kamyanyize kubanga si yalulwana ye lwawagira ne magulu mukulu awo ku Buganda Land Board ne Masengere tebayinza kusanyukira nteeseganyo olw'okuba si be balwana Amerika egambye okusinziira ku biriwo kati mu gavumenti egezaako kuperereza bakulu Ukraine basobole okubanga bateesa mbu okuleka nga Putin agaanidde ddala ddala wulira kino muzeeyi magulu sanyuke ndi okuleka nga Putin agaanidde ddala ddala olwo nno lwe banaalowooza okumukunkumula omukono mu kibya oba okumujja mu ntebe ye eya Russia naye ekitali ekyo singaana abakkiriza okuteesa bateeseganye naye olutalo luno terulina nnyo gye lulaga lutwala ne sente nnyingi abange byebyo mbozi tebankadde aginyumya yagikaddiya tujja nno kuddamu zinaaba saawa 11 n'ekitundu enkya ku makya ndyokendu kuviire ku ntono kubanga nja kubambi kuŋŋaanyiza nze Samula John Paul Magembe mukulu luswata mukulu mujuzi mbasaasidde olw'okufiirwa mwannyinammwe.